Mukyala wa Victor Kamenyo akatambi ke kaleese obuzibu anti avudde mu mbeera ne yeekalakaasa ate ye Spice Diana yalwanidde ku siteegi ne babawunsa naye nga byonna ngenda bambi kutuusaako maaso awo. Njagala osooka okwebaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wonder Boy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naaba tonna kusubscribinga darling beera nga osubscribinga kona ku notification bell ate mbeere nga buli ggulo lyenteekayo mukwano gwakola ki gwasooka odzifuna naye nga tetunnaba kugenda mu maaso mbadde nkusaba ka vidiyo kano okampeere ka like ate kasobole okuba nga katambula naye nga seerabidde batuteekamu ensimbi aba Biva Organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okuba nga bakujjanjaba ate ye Hajat Kalodzo akulombera eddwa oba olina kizibu ki oba ki beera ng'omukoonako ate abeere ng'ensonga yakola ki agikwasaganya. Naye mukwano nga sikuriseyo anti olunaku lwaleero mazaalibwa gwa mwana muwala Anataria Uzi era nga Anataria wano ku Wonder Boy UG tukugamba nti happy birthday era nga tukwagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Naye aha nga mukwano nkugyeyo olunaku lw'eggulo Spice Diana yabadde ku stage ng'ayimba bw'atyo n'ava mu mbeera n'atandika okulwana ne babawunsa ng'ababuuza ku lwaki stage bagikuze bwe bati, ku lwaki bateekawo ebitimba okuba nga tasobola kutuukirira bafaani bwe ne tugaba bannange omuntu kati osoberwa. Bafaani bwe bavaayo ne bajja ne basanyuka nammwe oba ne babakwatako nga muyomba nga mugamba biki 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 bayige empisa ate kati babateereddewo ekibakingiriza okuba nga tebabatuukako nnyo ate muyomba nti lwaki bali wala. Bannange buli omu yasobeddwa n'agamba bano abantu bano basasudde ssente zaabwe okujja nga bazze kukola ki kutulaba kulwaki mubeera mubateeka eri ewala babeere nga tebatulaba. Bannange Spice Diana buli omu yeewuunyizza naye nga ngenda bba nkuteerako vidiyo maaso awo mwewulyeko ye mwenyini nnyini ng'ayogera naye nga nkyakujjukiza mukwano okyali ku Wonder Boy UG era nga gwe batana kusubscribinga darling beera ng'osubscribinga naye ngenda bba nkulekera ka vidiyo ka mwana muwala mukyala wa Victor Kamenyo. Omanyi Victor Kamenyo yavaayo ne yeetuna naye ng'omukazi akyakoze ki akyagaanye omusonyiwa naye nanti munnange okwawukana kw'abaagalana bano ababiri kwalimu mukwano gw'omuwala eyaviirako obuzibu buli kimu kyonna. Bannange ankolungi oba yankolungi avudde mu mbeera n'ayomba avumye mwana muwala lwaki mbeera mmwogerera kamukutireko naawe obeere ng'omwewulirako bulungi. I sign out. Temuddamu maani kutwasamira nnyo ate nammwe mata temuddamu twasamira nnyo kuba temulina kye muli temulina ate nti n'embeera gye tulimu essaawa zino ne bwe tusula tosobola kurentingawo n'engoye ze twambala n'enviiri ze tusiba n'enjala ze tukola tosobola kuzikola kyekikuluma gwe nodde notandika okusinika ebinnyo byo ebyo ebyavunda edda ebyatalagga ebitalina we bidda nga all you can do its for you to look for people. In fact naye sente zigenda okusobola okugenda okugogola amannyo go ne kabooli ezikujjudde mukama okuva lwe wazaalirwa otuukira kati nga ne Christmas z'olidde nga ne sente so okugogola amannyo tozirina. Okitegeera obumwa bwammwe obwo obwavundavunda bwe mutasobola kukwata toothbrush ne musenya abatannaba kumanya na ddagala ly'amannyo we baligula ne bayimirira nga baliramuza ne munda ne mutandika otwasamira kozi bwe kuba kwasama tusobola okwasama nga mwe bwe mwasama but we give ourselves respect but ate temusukka we muyina kukoma kuba tetusukkangako we tuyina kukoma. Okitegeera temutwasamira oli kikazi oli eyo oli kibi waddiba tolina wodda tolina akugambako teri akwegayirira abaana wazaala n'osuulaawo tolina like tolina future ozze kunze ow'emyaka 20 ayakalinnya mu myaka 20 oba 21 n'otandika okunjiirako endusu ng'olina emyaka 30 oli mukulu emyaka 150 nsinga obukulu okisinga obukulu nodda kufe n'otandika otubo otuyirako eddusu lyo. Okitegeera nemali mukkirize nga bwoba oli eyo nga wadibanga gw'oli namudibo abamanda bakulidde abacapati bakulidde ababoda bakulidde abama.